Gavumenti yetondedde bannayuganda olw'engeri poliisi gyezzeeyisaamu abantu ba bulijjo. Kino kiddiridde mu bifaananyi poliisi ng'ekuba abantu ba bulijjo naddala abawagizi ba Dr. Kano Kizza Besigye Mbooko bwe baali bamukulisa ekkomera. Kino kiwaliriza minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'omunda Abiga Mario Kania okwetondera eggwanga olw'ekikola kino. The police, in their effort to ensure that the Kampala-Kasakati road was not blocked, got in a confrontation with the police, not with the people, the crowd. And regrettably, some police officers, in their use of force, acted very unprofessionally. And here I must agree with the movers of the other motion that indeed, the officers acted unprofessionally. Police yatandise okuvuna n'abasirikale bano era n'esuubiza okubawa ekibonerezo ekibasaanidde. Kyokka kino kitabudde ababaka abamu nti poliisi yaleese abatamanyikiddwa n'erekayo abo abamanyikiddwa mu kukola effujjo. Chi confusing okulaba IGP nga yomu kwaba abatuula kubagenda okusalawo ku nsonga eno oba ku cases zino. So it is very contradicting. Sisubira nti police council ne police authority ejakola ekya justice eri ensonga eno. Abantu minister tamatiza nze nga omu naye manyi n'ababaka abalala. Okusooka baagamba nti bavunaana bantu ba wansi abareceiving obuleceivingzi biragiro ebivudde mu bakomanda. Kakati bw'ogamba nti nabo bo baakitinga ni professionally, osooka kukirabira ku bakomanda oba ebiragiro bye baba wadde si bye bateeka mu nkola. Kubanga okunenya obunenya ono omwana gw'owadde omuggo ate n'omuga nti genda okubibwa amala okuba n'oga nti akikoza ni professionally. Twagala kusooka ku komanda IGP yennyini y'ebiragiro byawa ne roro ye mu nsonga y'okuba abantu biri ki. Oyo nga tamuleese talina kyayinza tumatiza. Joanita Mbabazi, Kingdom TV. Amalindiride. This is Kingdom TV.